mwebali nyo mwebali dalo kubanga mungu wili kuyugana lifestyle nze sali nasif mbagaliza bie mungu agaliza visingo kubebili unji ila mbagaliza ulamu unji unaje msizi lukubanga mungu wili kakati ebya Pastor Bujingo ne Teddy Naluswa bia yongela kuwa mfuwa budiducha kakati no koti etandisa okubanga ewuliriza emisango jawi songa te base kuto omuliro ebintu ebirako bisanya wasatu muenda bawonye wano ku MPG oba mu MPG district songa te era waluo abantu bana bakwatiddwa wakuta munnawe gwe batebereza okubanga akwana mukazi w'omu kubo bano polisi bakutte kakati ensonga z'omukulu Pastor Bujingo owa Kanani wano ebwayiso bamakerere bicha wanvu yideddala oluvannyo lw'omulamuzi okuba nti yatandise okubanga atuula mu nsonga zaabwe era nga omulamuzi eyatuddemu ye Joseph Mulangira omusango gwe oba omusango guno yagwongeddeyo paka ngenda kusoma omwezi 2-5 omwezi ogwa January kwa gamba emisango gino egy'amaka oba emisango gino egiri mu family bajiwo obudde tebamala gajisala ate tebamala gajituga kwa gamba gajikwata batu batyo bazikwata n'obwegendereza nnyo kakati omulamuzi ono yabadde ennaku z'omwezi nga 2-5 omwezi ogwa January kwa gamba basobole okubanga beetereza wabawe ekisoboka kikolebwe kwa gamba ensonga zino zikome wano zimekwengera mu kkooti naye munange bikyalemye okuvira ddala mu mwezi ogwokuna epo omwaka 2021 kwegamba okuva mwezi ogwokuna ogw'omwaka guno waisewe myezi emirala kati giringa musanvu abantu bano baweereddwa obuddo okwetereza era nga ne babasindika mu bantu abenjo basobole okubanga ensonga zino bazituulamu basooka okubanga babawo obudde obutabagana era ne balonda Bishop Lwere Joshua okubanga abatabaganya kati no ludda luwa Pastor Bujingo ne royawe ne bagamba oyo tetumukkiriza tetujja kutuula naye kubanga alimu kyekubiira era ina saidi jagwa era nga bano balaga nti agwa ku saidi eya mukyala Teddy Naluswa era bano babigaana era ne badamu ne babawa obudde obulala basobole okubanga batuula mu nsonga zino olwo nno ne bafuna omukyala executive director oba ED owa UNURA omukyala Allen Kajina era nono kutusonda ku webagendedde mu kkooti era ebintu byaganye kwegamba ensonga zaganye okubanga zimulungulwa kati no wano kkooti era nga yasazeewo etandike okuwulira omusango guno etandike okubanga ewezesa oba ewuliza sayidi zonna olwono batuuke bagusale bamanye nti kakati gwe mukyamu gwe mutuufu kino kikolebwa ekiti kino kikolebwa ekiti era mu mbeera bwetyo omusango nga wegambye nti bagwongeddeyo paka ngenda kusomeza 2-5 omwezi ogwa January omwaka ogujja kwegamba tayimu eno era weeri abantu besooti nga wegambye nti ensonga z'obufumu ebiseera ebisinga eza famire baziwa obudde abantu nti basobola okumanya ab'oluganda bita ate n'abaagala n'ebiseera ebisinga nti kyovala nti neweba divorce kakati njogera mu busiraamu nti neweba talaka bagamba nti mala n'omukyala oyo oba omwami ennaku 9 mu nju emu nga temwawudde buliri temwawudde kisenge omufumbira mulya omuwa ekyokulya kwegamba wemusigala nga kituufu kyemwogera mukitegeeza nti twawukanye babata naye emyezi esatu egiggwerako ekyamazima wabanga waliwo ensonga ntonotono ebatabudde musobola okubanga mugikwasaganya musobola okubanga mwesonyiwa kubanga kizibu nnyo okubeera n'omuntu wiiki esooka naku 2-5-10 mwezi ng'amazima ga Katonda mu ggulu temukwatagana era ebiseera ebisinga ojja kwesanga nga enkwatagana eyo weeri era ng'esobola okuba nga ekola ki ng'ekoleka so mu mbeera eyo abakulu bano kakati kisigalidde eri mulamuzi okusalawo bagenda kukola batya kyekiddako kinasinziza ku bujulizi ne balooya buli omu banaagenda maaso n'okuba nga bakozesa n'obwe banaayogera mu kkooti eyo kkooti etawuluza enkaayana mu maka ne famire ate mpozi mu kkooti eya waggulu oba high court eyo nvuddeyo waliwo baasi eya gateway oba eya kampuni ya gateway bwetyo ekutta omuliro ku saidi z'empigi ekampiringisa mpigi district
base ne weddewo yonna tewasigadde kantu muyo akasobola okubanga kajja. Wenjogere weddewo ndoza mu Luganda abamu kibaita okubengeya. Era amawulire agessanyu gokka agaliwo kubanga muna inago gannaku. Naye amawulire agessanyu agaliwo nti tewali muntu n'omu afunye buzibu oba afudde mu njogere. Newakubadde ebintu ebiwerako naddala ebiba bitikkiddwa mu bbaasi eno naye kuba nti ekyekango ekijja tobulwako ky'osuula nti bingi nnyo bisaanyeewo n'okubanga bingi nnyo bifiiriddwa mu muliro guno ogwa bbaasi ogukutte naye waakiri obulamu ekisinga obukulu bwo buwonye era tewali afudde mu mbeera eno. Bbaasi eno obuzibu bungi nnyo busobola okuvaako omuliro okukwata oba omuliro okukwata bbaasi. Tubadde twakava mu njego ey'okubanga ate bbaasi ekubiddwa bbomu eya Swift kakati ate eno ekutte muliro mu kitundu kya Mpigi. Temugamba nti ab'Empigi ate mwe abaliko obuzibu, ne munaye Katonda bw'atyo bw'agera. So y'embeera eyo ebaddewo, tujja kwatongayo okubanga tukuwa details ate mpozi ku nsonga eno. Poliisi ng'ekoze okunoonyereza kwayo bajja kuba batuwa detail report ku bbaasi eyo egenze maaso n'okubanga ekwata omuliro negwawo. Kakati mu mbeera y'emu waliwo abantu bana bakwatiddwa, binono byonna bibadde mu disitulikiti y'e Namisindwa. Abasajja bana bakwatiddwa oluvannyuma lw'okuba nti batebereza munnaabwe okuba ng'akwana mukazi w'omu ku bo, munaye ne bamukuba ne bamutta. Era bana bakwatiddwa kuliko Mika Obwama, kuliko Wanzala, kuliko Mukwana, kosate mpozi ne Fred Omeseti. Fred Omeseti yabadde n'omukyala gwaperereza gwasuubiriza nti Isaac Ekiringi yandiba amumutwalako obanga amwagala. Kati nno ono eyakunganyiza banne ne babanga ate mpozi basaanyaawo n'okutta Isaac Ekiringi gwe bajje mu bulamu bw'ensi eno. Poliisi ewakutte esobole okubanga ate mpozi batebya oba babuzibwakana n'akataano ku ttemu lino libagenze maaso n'okubanga bakolera. Okusinza ku mwogezi wa poliisi y'ebitundu bino ya Elgon, omukulu Rogers Taitika, yagambye bano bakwate bajjo bagenda kubanga ate mpozi bavunaanwa emisango gy'obutemu. Nkyala nno ndibassa oba munnange oyo atemaganya abantu n'okubanga betta ye Irene Nerima Dokas. Kale ebintu ebyo si birungi, olaba nga munnange embeera eyo enaatera okubanga etuukawo. Waliwo ekintu ky'olina okwesonyiwa ne waba mukyala nga munnaye omwagala otya, oyiggyamu ebyokuttiŋŋana n'okutta abantu ate osobola okumwesonyiwa, si yaba omuggalanda w'abakyala. Ate ne waba mwami, si yaba omuggalanda w'abaami. Ate oluusi Katonda ayinza okuba alina kyakuwonyezza mu ye, ng'olina kumwetegula bwetegeza omuviire. Ate munaye musaba kutemera ekkubo erisinga okuba eddungi zaani okutuuka ku mbeera etema omuntu eyo ky'omuntu oba emutuusaako obulabe. Nze Salira Sifa.